Njagala kutomera my love. Even you're tired. You have been swimming for so long. We have a party today here. Here. You don't know. Okay? I'm just thinking. I'm not sure. Don't come up. Extremely happy. Ati Bugoma swami bichi. That's the answer. Why you make no money? Where you gonna go? Wow. Oh boy. Akile kankuwe dogo. Yo. I got amazi. And this side I have this. Ay. And the guy goes back up here. Bugoma Santi. Where you can experience rapidly in nature. Nature and tampered with. I don't know about the master. The rest of some of the guys are doing it. I don't think you were the guy. Everybody is talking about it. That's right. I don't get to see you. That's why I don't get to see you. You want to get in a way of Bugoma. Yes, champion. Look at our figure, sister. Tukyali awo ku nnyanja bw'atyo director w'ekifo munnanga ayongera okutunnyonnyola ebintu ebikolebwa eno wansi ku beach byali mu kunnyonnyola njagala bitegeere bulungi ojje nga manyi byogenda okukola buli kimu ojje nga manyi byogenda okukola ojje nga obugoye obutegese bulungi kana akagoye kange kagenda wansi ku beach kana akagoye kange kagenda awali ku lyato kana akagoye kange kajja kugendako wali ekiro ku campfire so ojje nga weteeseteese bulungi nnyo bagita bateeyo okay kadduka emisinde kati oli olaba ataddemu kitube kale tubing then obwo bwe kayak boat buno bwenjagala buno kayak boat so olaba n'ebitubu byaffe amalala gakyali mu store so kati eno ye beach nampategeza eno ye beach kubanga obadde otambudde ku biiki Uganda oba nekalangala tewaliwo biiki esinga eno bunene buwanvu buyonjo ne content ya activity kati enjazi ziri zolengera ezo wali ezo obwo obuzinga obwo obwona buno obuzinga buli busatu kamu bubiri busatu lindako nekali mugendayo akakatona wala atakutukubirako pate
obona koyogera kakapate kutukwirako pata manange nedda ofuna bulungi emisito barbecue ebyokunywa n'omuziki etukuba mpaka budde tuwungeera kalina erinnya kuba kayita buye obudda buye in total tulisa Bugoma Palm Islands naye ziri 3 buye namama eno yenene neni luntwa yeri eno nani namama ani bakaita buye naye tuziyita in our brand tuziyita Bugoma Palm Islands eyo sanctuary ya binyonyi sanctuary of birds of all types bwe tuba tuvudde wano nga tugenda wali ku buye tutwala saawa mmeka nga tuli wano ku mazzi minati singa 2 zokka nga twosezaki speedboat nga tuli ku speedboat nabiri nyingi wa speedboat okuva wano mpaka eri ku docking point eya ferry 7 minutes kweli kati wanonza minutes singa 2 ku speedboat so netulandinga awo then abantu netugasibawo kugundi ku njazi then netwambuka waggulu kuki we call that hiking. Yes, hiking. Then we may have organized a few things ebisanyusa waggulu eyo with carefulness tubinyumirwa ate tuganulaba obulamu obulala kubanga obeera mu makati g'ennyanja obeera mu makati g'ennyanja nga bwokubidde pate abadigize banyuma nnyo pate mu makati g'ennyanja olaba akusenjawulo kali akazinga ako kayita buye ate akoko ke kasinga okunyuma kulek pate kati omukulu atandise kyewayogeddeko ali mu sandbar mukulu ali mu sandbar Simon ali muntu mulala alina omuteeka ettaka ali mu sandbar oba ffe tumuteekeko gulya omubisi tujja gwongerezaako okunyogoga yaya ngufunye nange enfumanyira ngo bakanaggwerayo wava wano anafuna sand scrub nesamana oli munene mulaba wafuna sand scrub gwe oli munene sambare wa sambare munene yajula bannange bannange mama kale ali ku sandbar agenda tusasula wakabatanyogoga owulira ekyanjawulo kati wano awasa bulanga oyongera bannange nkyateeka ku mukono emikono gyo minene ali ku sandbar nyini sandbar n'amaaso Mana mwesa wanga mmeka musandi. Edakika 3 bw'oba ozisobodde Mulambo jesi. Namwe nagenda kusasula ssebo. Okyayimira tukikoze. Laba. Olubuto olusa. N'ebigere. Ebigere mbibika. Kati eno wewulirira abayemu b'ennyanja ngamba ovaawo ng'okyuse. Wow! Tukikoze. Wavaawo alyoka ayingira ennyanja ng'ate awuga. Ngamba taba togulya omusenyu. Okay. Abeera ddala mu ki? Sunday beach therapy. Okay. Wasa. Bannange saba losa nnyo. Okay, kansubira ekyo bitode kyogerako ate munange mubirabyenko okitegeera. 30 minutes
Wanava wano ate nga yebbika mazzi. Wanava wano kati. Ebi kati agenda kukola wavaano. Ate abeerako n'omusenyu. Ng'akola sun scrub. Sun scrub. Ate batusera scrub mmwe. Ng'akola sun scrub. Sun scrub. Sun scrub. Sun scrub. Sun scrub. Olaba. Olaba. Musenyu tegukwatako naye gujjako daati yenna. Daati yenna. Kaje kam scrubbing. Kaje kam scrubbing bulungi nnyo. Wamala sun scrub ng'alyoka ate agenda mu nnyanja ng'afuna so byonna biba olaba muna scrub oba mutuseera olina okwongera nekola amaanyi nosayininga waawe tetujja babaseerera bwere scrub batuseera alimu n'ebikemiko simanyi biki wano tuli ku nakyo ojja wano n'ofuna scrub eyo eri ku nakyo nakyo yennyini typical kalangala temuli kemiko temuli kibo omala ng'ogenda mu nnyanja ng'onaaba ng'owuga you feel good and rejuvenated kituufu tetwayita beach tebayita beach ati mulaba esaawa nga zino ebinyonyi biba bitandika okujja bino bumu ku binyonyi ebibeera wano enyonyi ennyange ennyonyi ennyange buno bwagala nnyo lwaki buli bwebuli ennyanja ereeta obumukeneebu ne bulya bwe bubeera wano nabo bwojja buli tebasudde nabo bwojja buli tebasudde nabo bwojja buli tebasudde ate gambo kyetwayogeddeko nti abantu gamba sawundi y'amayengo eno nungi nnyo ebanga eri therapitifu omuntu bw'atula mu bitebe ebyo ng'agiwulira oba asoma novo tugamba atula bulungi nnyo n'ameditating mubundi bakiyita batya mu Luganda kufumiitiriza n'olowooza n'ofumiitiriza oshagera olebekola ensobi mu nsonga ezimu wano woobisanga ebifo byate bina nnyo mbeera zino kubanga okufuna oluusi amayengo gano galwawo oluusi budde bukya ku makya ennyonyi eba nteefu bulungi waka ebiro ne bijja ate nale ofuna amayengo bugenda buwungeera nga gakendeeramu kati olaba wano eno saidi ate yo olaba kye tubadde kyembaneeno okubuuza ate eno saidi tulina fine sand kakati ate luno olwa black olulimu black sand nagwo mukika kya musiki saidi eno ekola tulina fine sand okutali mu luyinjayinja luli bagaze eno saidi tetugenda wano wali rofu ate wetufunira ki ezo sand bath sand scrub wano wali a bit far away from the other side wali a bit more private wali kubanga maama nange nga neeyambudde okitegeera nange era nagenda okutuuka ndoza sometime yagisaako private members only kubanga kirungi kyayo togiraba ndowooza how it is commission zaayo ndowooza oziraba ziraba kugamba tusobola n'okukolerawo gundi zetutegeka massage brand massage brand tugamba
tuteeka n'obutebe obumeeza kolaki bwe bukunyiga ku binywa mpolampola mu butuufu mbeera ennungi ennyo etasangika enzikakkamu ekala ekifo kino mulimu gwakyo gwakyo era nti ebintu ebyo bitogeddeko bali babeere bavuga maato gaabwe nga balabagala okulya obulamu obwamu obw'enjawulo ate mujja eno oyinza okujja n'omwagalwawo ogamba obanga era agenda mukola masaagi n'omwekolerako the place we prepare it organizinga bulungi nnyo nga mujja nga mukola ka sand scrub kammwe exclusively out of the crowd. So ku bintu ebyo ebiri exclusive ku Bugoma Sand Beach. Era wano we wajjayo the theme eya Bugoma Sand Beach because it's a real beach. Era kyenagambye baba how wide? How wide? About 5 meters. 5 meters wide. There is now more than weight. And no can hold like maybe 1,000 people. Kansubire nti munnange omwami byanyonyodde mu bitegedde bulungi nnyo nyini ddala. Kaakano mukadde akasigaddeyo nga tumaliriza twogera ku Bugoma Sand Beach omuntu ali yalawa nagayi bannaye wenkeera ku makya nga njagala okukwata ekkubo mazima ngende nkyamuke mu kkopumulemu ebirowoozo ntambula ntya kati okutuuka ku Bugoma Sand Beach ekisooka ddala tuli mu kifo wakiyita Bugoma esebo ekifo ekyo Bugoma weewali feri gye bagamba eva ebukakkata feri eva ebukakkata edookinga Bugoma feri eva Entebbe Lutoboka edookinga eva Entebbe Nakiwogo edookinga Lutoboka kati feri eva ebukakkata edookinga Bugoma era ffe tuli Bugoma kati osobola okukozesa ruutusi bbiri ruutu esooka okwata Busega Masaka road n'otuuka mu Nnyendo Masaka city n'okwata eridde ebukakkata it's all tarmac road very nice tarmac road all through mpaka lutuuka ku ferry point ebukakkata eyo bagiyita Kacyanga ekifo ekyo bakiyita Kacyanga naye fe lwakuba nti common tukinda bukakkata kati bw'otuuka awo n'olinnya feri ya bwereere ya gavumenti ya bwereere etikka emmotoka nga 24 zitambula emirundi 7 ku 8 olunaku ate feri ziriwo 2 buli ssaawa ziba zikyusa then ku mazzi omalako essaawa eddakiika 3 kokka n'otuuka e Bugoma bw'otuuka e Bugoma ku landing point ovuga buvuzi kilomita ng'emu nzawagirabye endowooza kilomita ng'emu oba emu n'ekikwesi awo n'obugwamu n'otuuka ku Bugoma Sand Beach oba si ekyo osobola okuyita Entebbe n'olinnya waliwo Nodil waliwo Vanessa oba n'olinnya MV Kalangala n'otuuka e Lutoboka bw'otuuka e Lutoboka ali mu Kalangala mu tawuni novaayo kilomita 3 n'ojja wano e Bugoma so nzawa convenience eriwo kati bwebanga olina emmotoka normale kirungi n'oyita e Masaka kubanga yo oli asuwadde emmotoka yo ojja kujja nayo era fe tejja kukuleka saidi eri ey'Entebbe olwokuba nti feri ntono emmotoka ezika bazireka sanga the next day bwezito kubanga emmotoka ate feri etambula omulundi gumu ne MV etambula omulundi gumu ne Nodil etambula omulundi gumu so normally waliwo limitation naye ate wano ebukakkata emirundi giri 8 zigenda bwe zisala zigenda bwe ziko mpaka saa 12 okuva ku saawa emwe ez'okumakya so n'emmotoka zo oba olina trailer oba olina baasi oba olina ki whatever eva vehicles z'olina tukola ki then bw'otutuukako wano ne ku Google kwe tuli ku maps kwetuteeka mu Bugoma Sand Beach Google map oba ogiraba bulungi nnyo era ekutambuza kapini kakutambuza paka lw'otuuka wano ebisale biri bitya ebisale ebyaffe bya muntu wa bulijjo
kubanga ebifo bino ffe tubala nti by'abantu naffe tubirungiya oba tubigatako value kale ebisale bisaamusaamu bisoboka omuntu owa bulijjo n'omuntu owa waggulu ensonga yokka nti wano katono yatuwa tukupimirako tukupimirako oba oyagala tenti oba oyagala ruumu ey'omu oba oyagala ruumu y'ababiri buli omu afuna mwaja buli omu olina bbeeyo emitwalo 5 10 15 20 30 45 bwezityo tusalako omusajja okusinza kiki oba okola ki naye nga bbeeyi zaffe tugamba ziri tendad okulaba nti n'omuntu ajja ku biiki wadde mulimi wa mmwanyi alina emmwanyi ze epate toyanzege bwekyo bwe tubadde ne director munnange njagala okubagamba nti mutulinde mu kitundu ekyokubiri kubanga nze bwe nabadde ntuusa wano eno ekyasanyusiza nnyo bwe nabadde nnyingira we ngenda okusula sawa nasuza mu buddu nasuza mu buddu house mwe oli munnabuddu nasuza mu buddu kakati gwe ovaawa yonna gy'ova ennyumba tugirina wano eno ajja tubulira mu programu zaffe sinaddako lwaki houses ezo baziwa amannya agafaanagana bwe gato kuba nze gansanyusiza nnyo okitegeera kale ebyo byonna n'ebisingako n'obedde bitwogerako nga tobirabye tugenda kuba tubikuletera maaso awo oyongere okutegeera era oyongere okulambulanga naffe buli gye tulaga nga naye munnange olambuliraawo kakati omala olambulira ku tv ng'omala ng'ogamba kati ngenda biki oli luddawa nasali muliwa tujja tuddeyo Bugoma nga tugenda munnange kale olwakadde bwe kiwe tubadde nze nasali Simon Shafik Iki ku kamera leero bulungi voilà